some of you artists may be mad at me, but the least you can do is to write something small about what you're saying. You don't need to be NRM or whatever. Those things don't matter. Put political stuff aside and look at the violence. Put political stuff aside. Put Bobby Wine aside and look at the people that are being shot at in there, in the buildings that they're in. People who are being caned around, who came to work. Watch together. Put all those things aside and start having empathy. It is the final channel, be in the know. Epas, yavudde yo. Nagamba abayimbi, muli nedobozi, muli no liko so kuogera. Nga kino kivudde ku bayimbi abasazeewo okusirika bwe kye. Yii, ne bagamba bo tebagenda binyegako, tebagenda kuogera ku bantu bakubiddwa, tebagenda kuogera ku mbeera mu ggwanga. Epas avuddeyo n'abayita bonna n'agamba abayimbi temuddangamu okusirika nga waliwo embeera ebaddewo. Because muli maloboozi, osobola okusindika message of hope, osobola okusindika message ensaasizi, osobola okusindika message yonna. Gwe gy'oyinza okulaba engeri gy'oyimba ng'oterawo abantu ennyimba n'obawulira obubaka, alowooza omuyimbi olina okubaako ne ky'opulayinga mu bulamu bw'abantu. Kankuwe Epas. And for some of you who think violence is the answer, I do not think it is the answer. I do not have all answers, but I believe that if we are out here burning things and beating people's cars, you know, with stones, hitting them and doing all these things, removing money from people to cross certain areas, and that is some bullshit. That means you are against Uganda and you're against Ugandans. Anyone who kills, whether you are a citizen or you are an army man or you are a policeman, you are against Uganda. Doesn't matter if you're people power or if you're NRM, you are against the fundamentals of being a citizen of this country. Hey, you know those Epas. Ne waliwo abayimbi baba asazeewo ne bagamba katusirike era social media ne balumba. Be aware of these two artists. They might be morals eyo posti ensesezza. Ba artists bano ababiri kwe kuli Juliana Kanyomozi ne David Lutalo. Bo tebogera, tebanyega, egwango bali likochi, tebanyega. Obasanyu tebanyega. Mukuyamba no senyiga omukambwe tebanyega. Kyokanga abayimbi bawagidde nnyo. Bana abayimbi babiri bawagidde nnyo abantu s'abayimbi. Abantu bawagidde nnyo kuba be bayimbi abamu abasinga okwagalwa mu ggwanga lino. Naye nga buli muyimbi ayina eddoboozi lyaleeta. Bana ababiri abasinga abamu kubasinga okwagala mu ggwanga lino basalawo kufuuka kyesirikidde. Bwe bali bakunganya wano ebintu bya ssenyiga omukambwe era tebanyega. Kati posti ne babajjayo ne bagamba abayimbi bano ababiri mubeegendereze. Mubeegendereze bali batya kuba obuwagizi David Lutalo bwayina oba Juliana olowooza nti we boogera ekigambo. We boogera ekigambo kirina banene we kituuka. Naye olaba ne social media notices n'egamba bano ababiri bo siba NRM, siba opposition, siba na Uganda. Basirika busirisi. Basirika busirisi. Kubanga, ebyoko gerako byabadde bingi. Byabadde wo. Yes, oinzo gamba siri mugumu kubyogera. Na ye, you can give a voice of guidance. Kwe gamba, wabadde wa abantu, ababadde batadde wo roadblocks mukubo, ntibeka lakasa. Kale, netuchitegira okokweka lakasa. Na yate ogamba aze murugudo. Roadblock asoka kusasule. Awo bate weka lakasa. Era wano njagala okuterereza mwe gwanga. Obubi bubeerawo. Obabo biwa inakwatiddwa obata kwatiddwa. Kyogamba bubiwe ne bamutadde olunaku olwaleero. Tegenda kuddayo ku babo bi. Kino nkyogera lwaki? Nkyogera olw'ensonga nti waliwo abadde bakoze statements nti hooligans of NUP. Beba koze fujerio, echo si chitufu. Bano bana Uganda, aba MPCMB, aba tekiza advantage. Ngabala biwadu wabe kalakasiza. Emizeja we mivine bagamba no isawo kujikora. Ore nsonga. Omuntu asobola kwe kalakasa, na atayocha chipira. Na leka na vule kanyi.
kale katugambe bochezi bipiro bei papula mukubo okwekalakasa mindo linse kula waliwe bintu byebatamanyi okwekalakasa kuba zisimpazi kukwata chipande no wandika ke chintu chonochi wanika sisubira anti okwekalakasa uko kulina kwe kukosa oli wateka ko free bobby wine we want change bichi ebigambo we bityo yeye ne kalakasa entufu bana Uganda naye ne kalakasa ne yokwoche bipira mukubo olugudo lwoyo noona sente zo zenyini zezalu kolango wayo musoro okitegeera era ekinnyo ekyo kinaaba kikuba kijja kuba gwe oba mu motoka oba mu boda tomanja kiyinza n'okuviirako okufaako kuba woyo kya kolansi ekipiira kisimawo ekinnya oli ayinza okuba asala akannya n'akulumba ku bbali n'akutomera naye nga weerabidde nti wayo kyekipiira oli ayinza okuba avuga n'akukuba amazzi olw'ekinnya ekyajjawo nga oyo kyezza ekipiira so okwekalakasooka okwokwokya ebipiira si kulungi kuba ate kugendamu n'okuyiwawo omubiri ntya bannaffe abaafudde abamu bayinza okuba babadde beekalakaasa mu ngeri eyo abamu bayinza okuba bambi baabadde ba innocent people nga baabadde tebalina mu kwekalakaasa mu ngeri yonna naye amasasi gano agawaba oba banaabadde bakuba amasasi nigakwatiramu wambi abantu so okwekalakaasa okwo okuli violent si kulungi si kulungi mulundi omulala mba mwekalakaasa musobola okuwandiika ebipapula ku placards n'oteekawo ekigambo kyoggwe ky'owulira nti bwe bakawo bw'oyagala osindika bannamawulire era tujja kuba tubulaga hashtag free this hashtag change this hashtag I'm so proud oteekako obuteesi ku kipapula tolina gw'okosa n'owookisuula ekipapula kanso esobola okulongoosa naye jjo okwekalakaasa okubadde mu nnaku zina ebbiri abamu ababbi baatekiza advantage ne bakola broad block ne basolooza abantu abamu bazze okuba abasirikale gwe buliwo okuba omusirikale ng'omwami oyo yakubye omusirikale nnyondo gw'omukubye ennyondo yaalina mundu olowooza anaakuddiza ki then n'omukyala gwe nalabye nga bambi ye baamwambuddemu esaati topu ye eya yero ekyo nakyo kiba kikyamu kiba kikyamu si kirungi kukola because fenna tulinayo engoye eza yero ezitunyumira oba eza redi ate ne poliisi nayo weraba ate omuntu yenna ali mu saati ye ng'erimu ka redi ate naye n'emukuba fenna tulina engoye eza kalaazi ez'enjawulo kati olunaku lw'okwekalakaasa we mba nyambadde esaati yange nga ya redi nazze mu kibuga kkola esaati yange erimu ebikuubo ebimyufu njagala nnyo ebikuubo tekitegeeza mbu neekalakaasa FDC wano baali bewandiisanga buli alina esaati erimu kabbulu bamukwata nti yeekalakaasa lw'okuba ayambadde esaati zijjukira wano ku bya bulaaka biki oba Black Friday nga buli ayambadde esaati oba empale erya bulaaka bamukwata noza poliisi yasindika obubaka obufu we are not identified by color we are identified with our acts omuntu asobola okwambala esaati emyufu naye nga takasuse wadde ku jjinja takutte wadde kipapula kwekalakaasa naye nga design ye yanyumye red and oba blue red and kachi oli asobola okwambala etopu ye eya yero nga tategeeza nti alina mu kibiina Uganda Cranes yewaki mbagamba Uganda Cranes esobola okwambala omujoozi ogwa yero black yero red those are our national colors so kiba kikyamu nnyo okujajinga omuntu based on the cloth color gye bambadde si kituufu ekyo ndowooza ekyo kitereezebwemu waliwo father ono agambye what is wrong is wrong ne bwogezaako okutereeza oba otya oba otya kanka kukubire kano otegeere nti what is wrong is wrong. Think it again. What is wrong is wrong. No matter how many people pretend that it is right. And no matter how powerful somebody wants to pretend, what is wrong, period. Nyongero kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project egenda tandika ku Sunday. Saturday twajijeko
Urokuwe naku zinebili zitu saze tutukoze shopping. Chivuga chivade tichigende kamu. Na ye ncha tuja kozi sobu dogo. Tugule bintu. Abantu tubachali leko kusande. Tutandikirao. Nebaza nyo aba contributing ze. Nga mubano mulimu Penny. Ya contributing ya yuwa omubiri. Roda. Ya yuwa omubiri. Aisha Bate ya yuwa omubiri. Nasimbie yuru nako uruwariro wa muhita. Olivia. Olivia ali USA. Olivia Nakonde. Ali USA. Mwebale nyo. Mwebale de dala. Kakasa mujia kulaba obuyambi wa mwejibulaze. It is the final channel being the no. I'm out.